Okay, omulungi atuwa ku SB4 Media tukwe yanziza nyo kuberanga otugoberede omwaka ogwede kuna kuna guno omwaka mpya enkuba mpya style mpya buli kimu kipya nayinga unakubalero ekindese libadde sanyu ujerere kubadde kujaganya kubadde kukuba mbutu eri ebulebezi kusozi walusi langa unakubalero jetu sinzide okuberanga tukwela kubakuo tuputu sako omukolo guno nga mama Fina akwasibwa obuyinza bwonna bwonna obufuga olusozi walusi nsi eno mu Bulemeezi bamuwadde obuyinza obufuga olusozi walusi nsi bwonna emikolo ndowooza olaba nga abantu bwe bajaganya emikolo gibadde mirungi nnyo era nga bamutikkidde mama Fina bamutikkidde nebamwongera n'ekitiibwa nga ye saba kabona wenzikiriza yabyobuwangwa nenono negatako tuyite mukolo guno edoboozi siddungi nnyo naye nga tujja kutambulirawokko SB4 Media fe tuli bannamawulire batukulina okutuusaako buli kulire eriri mu nsonda y'eggwanga yonna yonna gy'osinzidde okubeera tubanga tukutuukako tukubuulire batukuwe eggulire eryo ly'osuubidde okubeera tetula okubeera sayidi tukuba sayidi zonna nkotinga bulungi tukuba sayidi zonna tetwekubira sayidi nze SB4 laba omukolo guno onyumirwe nga mama Fina akwasibwa obuyinza bwonna ate era nga atikkibwa tuli buwa eno ku lusozi walusi nsi mu Bulemeezi wembuyaga ekitiibwa kibbe emisangwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna ekitiibwa kibeere eryoyo jjajja kitinda nenaabatindira muli bamaanyi ekitiibwa kibbe emisangwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna ekitiibwa kibeere eryoyo jjajja mukasa nenaamukasa kabaka w'ennyanja ekitiibwa kibbe emisangwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna nayimbanga bw'entendereza oyo jjajja musisi nenna musisi abasisimula ebitonde byonna ekitiibwa kibbe emisangwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna nja kuyimba nze tendereza ennyo owenseke n'oyo kaligwa ekitiibwa kibbeere emisangwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna nja kuyimba nze tendereza ennyo jjajja kiwanuka nenaabawanuka oyo serubwatuka ekitiibwa kibbeere emisangwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga Thank you.
gadi mukama wange wose amanyaga amanyaga mama wange ikumi amanyaga dada wange ikumi amanyaga kuja wange ikumi ndi muzukuru wabo nedira kino amaze kwali omukwano jajja wange walusi ntuusa Yeah.
Nango yantusa basobola banyomba aniliza nnyo LC1 LC3 omwami wa Ssaabasajja w'omutongole abataka abatuuze bannange betukola nab'emirimu bemuwulidde bakabona n'abaweereza bonna abaweereza gurudene oyo kyetondeka maama Fina munange tusanyuse nnyo okukulaba era ffenna tukwagaliza omwaka omupya okubeerere gwa ssanyu nebyoyagala Katonda abikutuuseeko osanga naffe onootubiraka n'ogamba nti abange Katonda yampaddeyo omwogo namamulyamu basibo ne banyabo njagala kuyita omutaka kubanga tukeereye ebigambo ebyange ebirala naabiwandiika buwandiisi era mujja kubisoma neeyanza nnyo neeyanzege nsaba kuyita omutaka atandike okukikulaakulanya nga tukwataganira wamu naye n'olukiiko lwasanzeewo nze sigenze mbiri birala tiate maama Fina amugye kuba pulezidenti azenga maama Fina oyinza okugira nti avuddeyo nebaleeta n'ambonyaabonya nze ndeese maama Fina ne bwali buvaako maama Fina muyinza okuddeeyo yogira titi sabu president omulala wuno nze ndeese maama Fina ndeese maama Fina saagala ombuzebuze nti atakyali president edda ne bwali buvaako ndeese maama Fina bwe tulina okutambula naye bannange n'ebigambo ebyo kampite maama Fina atajje ayogereko eri ekibiina kino ekikuŋŋaanye neeyanziza nnyo ssebo mutaka neeyanzeege ssebo diso LC1 omukungu wa Ssaabasajja Kabaka na mwenna bannaddiini mwenna abali wano executive Uganda endagaano obuwangwa bwaffe n'abatuuze ab'oku kitundu kuno bannange nsanyuse nnyo okubasisinkana ntera nnyo okukozesa ekigambo nti Katonda mulungi waliwo oluyimba lutera okugamba naye olwakubanga sirabyewo ngoma wano abakubi b'engoma baanafuye naye kino kisusse simanyi bwe nnyinza kubeebaza mukulu Isaaka simanyi bwe nnyinza kwebaza mukulu Mpiima simanyi bwe nnyinza kwebaza mutaka okeera ku makya nannonda nantiko omugugu nga guno
Nzani mama fina wawe. Wabela we mtu ebi jambula mbomu tungabuli sawa ukanya kwebuza na ye chino change, chino chize, chino chize. Neolo kwa tugama ntibuli woko le chirunji, omana nofu ne chirunji. Bino mama fina abibona abonede, tebi mkude kwa bugwi. Tutebeleza mailu ze tufuze okuva e Kampala, okuja kulusozi unawalusi. Nge misamba jike de kumachana jisima. Mama Fina genda maso n'okutereeza olusozi emisamba gyonna gidde bujja abantu bafune abantu bagaggawale. Era nze bwe mbadde nzija mu kitundu kino ssebo mutaka sitegedde nti nja kusanga wadde abantu abawere kkumi. Mbadde manyi otuuka wano ng'onkwata nga mukulu Isaac anyambusa. Nze nze mpominga nga nina kusika na misambwa jange joka male ni nye motu kankolechi nzire yodeni male nzire mpange buja njaka lokirize oluare rogane nti walusi aze buja oboya garo batu ya gara sebo njaka lokuku miyamubiona nze ni mchana wa misambwa okuva mbuto wange nsinza misamu mpaka sawa ya kati mpaka lwendifa situka mu kifone kisigala ngabe chikola chi ngabe chibadde kazambi abadde kageeda kuvaako emisabu aje yagale mudde mujiwire ngeje dabata kabalinga ko ojali nemu bene chichi nsoka okwebaza omutaka muwanguzi mumbera yonna ebaddewo omusajja na situla olusozi luno oluko square mile nga waliwo abaana be waliwo baganda be waliwo abazzukulu n'akugamba nti olusozi luno ndukwasiza oba yagala byapa kambi kuwe naye ndukoze eki naye nga musajja munnaddiini nnyo yandibadde yakera ku makya n'asaanyawo emisambu egyo yandibadde yakera ku makya n'alutunda. Nena aguma nagamba olusozi luno kambe nalwo lumbonye bonye banga lyonna mpaka lwelufuna omuntu omutuufu agenda oddubeeraka lukongojje addaabule buli kimu. Mukulu muwanguzi yagenze n'akozesa ekigambo nti obufere. Tukimanyi butereevu nti ebbanga lyonna abantu ababba abantu bakozesa nsozi. Ate ensozi bwe zituuka emisambwa egira banga obubbi bweyongedde. Emisamu nga jidda kubali nga jire kababbi nga bakola ki beegazaanya. So n'olwekyo abonyebonye n'ekifo kino olw'abafere ababaddengamu. Nange ssebo mbaddenga mbalaba abafere baabo. Baddenga mbalaba nga bajja naye omuntu akkirizibwa okukola kyonna ky'aba akoze eki ky'aba akoze. Nze nga maama Fiina ndi mukyala mukozi. Nze nga maama Fiina nze sinoonya ntalo era nze siyomba na bantu. Oyine bwaba nvumye mmuleka n'akola ki n'anvuma emisamba ne gisalawo ne Katonda wange yantonda. N'olwekyo ebigambo bya leero biyinza okubeera ebitono ebisinga obungi twabyogedde ne mwami muwanguzi mu kaseera ak'ennaku entono ennyo ze tumaze nga tukkaanyiza ajje ankwase era anyanjule mu misamba gintegeere. Jajja walusi amanyi nti nzize nti ngenda mukolera nze no neeyama kubanga neri neeyamye dda ne mugamba jajja nzize ne njagala onkwatireko njagala tusobole okuzza Obuganda ku ntikko okuzza abantu abatukkiririzaamu batuddiremu batandika tukkiririzaamu tubenga abantu abezizza obujja okuzza Bannayuganda ku ntiko kubanga olusozi luno ye ntabiro yokka eyavuwaza abantu mu ggwanga be bagaggawaza luno. Mwinza okwate mukimanyi. Bannakyusa muli kuno naye temumanyi nti kino kya bugagga ekiri wano. Tubaye tujja mu motoka muganda wange n'agamba nti kale laba abantu be tuyitako nga bali ewaabwe. Ne ko mulala n'agamba nti anti nabbi teyafuna kitiibwa gyakola ki? Gyazaalibwa. Kati olusozi luno kya bbeeyi nnyo
okubanga okera ku machachi siwoboge na munimiro no ruitako no nsaba nganti kanne maybe dime bibale ne abaferi be balukola chi be balufunamu osozi unozengena duya bisokole bitu nga bitano ikisoka twagala katunda abantu wadde obulamu twagala okuchifula ekifo echa ekyobulambuzi ekyebyewunyo abazungu bavenge bulaya bajje balabe ekiri ku lusozi wa Lusi n'amakula gaako n'ebyobuwangwa byako. Okwano mulimu si mutono, mulimu munene nnyo okwetaaga ne gavumenti esobole okutuyamba ne Ssaabasajja Kabaka asobole okukiyingiramu kubanga nawuliddeko nga mukulu muwanguzi agamba nti nabo baagezaako. Kubanga kijjukirwa nti President Museveni we yali alinnya ku ntebe yalwana olutalo luno olusozi lwe yalwanisa bwe yawangula n'adda ne yeebaza naye kati bwe yadda ne yeebaza lulabe bwe lufaanana kati alina okudda alulongoose bw'anaaba talulongooseza yamanyi kubanga entebe akola ki ajagala ekirala nina odweyambisa mu bwakabaka bwa Buganda nti tunyomeddwa ng'Abaganda tunafuye nnyo ng'Abaganda olw'ensonga nti kalicha n'ebyobuwanga byonna babituddeko. Omuganda kati saawa zino omulimu gwakola omunene ennyo ndowooza kuvuga boda boda naye Abaganda balinanga kalicha zaabwe ng'akeera ku makya n'afukamira bufukamizi wali n'asaba n'afuna kyakola ki kyayagala. Tugenda kulufuula nti omuntu asobola okulinnya ennyonyina ave Bulaaya n'ajja n'afukamira n'asaba kyayagala n'addayo e Bulaaya n'agaggawalirawo oba n'afuna kyakola ki. Naye mulimu ebintu bingi bye tugenda ate okuteekawo ebijja okunyigiriza oluusi bye tusanzeewo. So ebintu ebyo njagala mbikuume essaawa yonna nti bigenda kujja tutandika okwebuuza okulwaliza kabwa kutukako n'agamba wajja otya. Simuga nti ze nina bamweyana ku ki ku mutwe bamweyana yasinzirawo okujja wano kubanga mubadde mukozesa ebintu ebimu oyina jjanga yajjo ng'omulwadde n'amalako emyaka esatu myaka ebiri nga bw'ombuza gye yavaga nepo yamuleeta yamuvaako dda nga yafuuka musawo ebyo byonna tugenda bigonjola so mweteeka abatuuze kuba tugenda kubawo n'omukolo omulala ogw'amaanyi okujja okumenya ebitooke mu mwezi gw'omukaaga okubanga tu abasawo bonna mu Uganda yonna bakwera ku lusozi wano tulabe empenda efunayo tukola ki. So ndowooza mwezi gw'omukaaga ogenda okutuuka ng'osweenoonyeza nti navaawa okubuuza n'otwanguyira mangu. Ekyokulala tulina abantu abamu abafubutukeyo ne bajja ne baleeta abantu nti babaleese ba bubaka bw'atuuka wano emitendera gy'okulusozi n'atagigenderako katugaina n'atuuka mu kabira hina atuwa n'alagula ku ki bulaguzi twagala abantu abo era abasawo bwe tunaba tuzze nga tukubye olukuŋŋaana olunene olwagaggadde olwo tulambike abasawo nti omuntu bw'omusindika nga zze ku bubaka atelema kutuuka ano naye n'omulagula oba n'omugaleeta ente oba leeta bino oba leeta biri luno olusozi terusaba ssente olusozi lwe lwaki lwe lwa ssente. Basaba ne bannyabo nja kusooka okwebaza executive yange mudde muyimirire abantu tulwanye entalo nabo ze mutamanyi muwendo tulwanye entalo nabo nze bunaku mbaganja bebalizanga mu bantu nti mwebale nnyo mwebalire ddala okunywererako olusozi baali tukwasizza kiri gye muli kandage ow'ebyobuwangwa uno mwami walakira mukyana ennyonji gyangu bebana ab'ebyobuwangwa bebasajja abatikira president w'abasawo b'ekinnansi mu Uganda batikide batikira Ben Gulu we bavuddeko bonna bonna be batikira be bamanyi kigambo omusambwa kye kibwagusinsimula tegusigalayo bagenda kutambula n'ebyobuwangwa wano era bagenda okubeera omumuli gwe tulina okutambula nabo so n'olwekyo mubeetegereze ono mwami walakira ono mukyana nnyonjo olusozi lulo balutuwadde ebisigadde waliwo mwami Ssekaggya tuyise baabuwangwa mukyana Ttembo oliwa tuyise baabuwangwa be bano nga bwe batambula ke kakiiko k'ebyobuwangwa n'ennono era be batalaga ensozi zonna okumanya ensozi zikyamye zitya ziri zitya zirongooka zitya so n'olwekyo mubalabiranga ddala mwami muwanguzi be bano
Ekirala njja kwebaza mudde mwetuire watumaliza kwebaza security n'okwebaza RDC mukyala Namulindwa njogeddeko naye babadde era ne kuŋŋaana endala ng'ono omwami Ssewa wadaga nti babadde bantumye ebombo waliwo pasita oba yesiraje bayani oyo ŋŋendewo ntwale obubaka bwa Krismasi bw'olusoko omwaka naye sobodde genda mukyala Namulindwa n'agendayo. So nebaza security nebaza LC1 waliwo LC gonadde njogala naye ekiro kyonna ennaku zino zonna naye ndowooza alemereddwa okutuukawo. Nebaza abavudde Kampala abazze okumperekerako mukulu mulongo yimirirako ono naye omusajja mu lutansozi ono mu lutansozi ali ku lusozi wa lusiiti elusiiti lwakongojja naye. So n'olwekyo mbebaza mwami Isaac ayimirirako mukwano Ssebo ndi lwedde okutambula wamu nammwe. Nze sifuga nkulembera bukulembezi. Sifuga nkulembera bukulembezi. N'olwekyo ndi mwetegefu nnyo era tugenda kutambulira wamu nga bwe twabadde tugambye na buli kimu tugenda kikola nga bwe twabadde tugambye Katonda ajja tukwatirako n'emisango ajja tukwatirako. Njagala mbasibule mbalekere ekyemisana ekirungi. Pozi mama mugambe nja kujjayo mwerabireko nze mwennyini ambulire obuzibu bwayina. Njagala mbagalize ekyemisana ekirungi mbagalize omwaka omujja ogw'emirembe ogw'obugagga ogw'okuzaala ogw'okufumbirwa ogw'okweyagalira mu dduniya eno leero nga lumu lweninnye ku lusozi luno buli addayo afune kyayagala. Era nsaba emisambwa gyonna gyonna buli azze wano atisiba afune akatondo k'omukisa embeera ye ekyuke. Tugenda okudda era nga asatu mu lumu buli omu agambe nti nzize kwebaza kye twagala wano. Tweyanziza nnyo tweyanzeege. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyonna egyaweebwa obuyinza mu mawanga gaffe. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyaffe ekitiibwa kibeerera emisambwa gyonna egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyonna egyaweebwa obuyinza mu mawanga. Ekitiibwa kibeerera oyo jjajja Musoke ne Namusoke ku lw'obulongoofu. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kibeerera Kawagoyo ne Naluwaga abatudde ku mwaliro gw'embuyaga. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kibeerera oyo jjajja Kitinda ne Nabatindira muli bamaanyi. Ekitiibwa kibeerera emisambwa gyaffe egyaweebwa obuyinza mu mawanga gonna. Ekitiibwa kibeerera oyo jjajja Mukasa